n'okuweerera abaana bammwe. Ebitongole ekya Kampala City Council n'ebitongole ebya State Council ebitwala amagombolola gonna mu Kampala ne Wakiso, eno message njagala egende gye muli. Mu mbeera bw'eti ey'akafandali ng'edya y'obukadde, mwandibadde mulaba abantu embeera gye bayitamu ne mutatulugunya bantu. Wenzijidde ku mpewo kuno nfunye information endaga nti mu bitundu by'e Kawempe okwolekera mpaka kugenda Matugga n'ebitundu ebirala, Kampala City Council abajasi ba SFC, kuba si kyabayita ba UPDF, abajasi ba SFC n'abamilitary mugenda mu maaso okukola ebikwekweto okugoba abaana, abakyala, abaana n'abavubuka ku nguudo kubadde bakolera okuliraana ekkubo nga mubajjako muga mulongoosa kibuga. Ekikolwa ekyo kya bujoozi era kya bunyoomi, kya butaliimu. Tukimanyi mu Uganda abantu bangi kati zenkolawo zendya ate nga tebakyalina we bajja ssente okuggyako okweyiya okuteekawo bizinensi. Ne mutandise okukola operation okwetoola Mukono, Kampala, Wakiso, Ntebe nga mugoba abaana ab'obuwala, mugoba abakyala abakulu, bannamwandu ne bassemwandu n'abavubuka abava dda mu masomero abaali basaze okuva mu bubbi okuba nti bayiiya mu ngeri esoboka. Mutandise okuyola ebintu bye mubagoba ku makubo. Gowa Kampala City Council naawe wa military agoba omwana oyo essaazi n'amuggyirako ebintu bye ku kkubo. Omwana oyo bw'anaanyiiga nga buliddwa ekyokukola, jjukira alina okunoonya ekyokulya, ajja kusibira ku baana bo oba ajja kusibira mu nju yo, akuggyeko TV, akuggyeko essimu, sinakindi bw'onoobanga oresistinze oba olemeredde ku nsonga eyo, gw'ojje ku nkuba badde alina ekyokukola, ajja kukwettira. Naye nga tomanyi lwaki alina obusungu obukutta. Lwa nsonga mwabalumba gye bakolera gye babadde balina okufuna ekikumi ne mukibalemesa. Bagenda banoonya mu mayumba gammwe, babakuba obuyondo, babakuba amayinja ga pavement babatte, babaggyeko ebintu byammwe olw'ensobi gye mukola. E Kampala mwagawa abatembeeyi bonna mu Uganda. Abantu ne banoonya capital ya 250 ku 10 kutandika okukola. Siri mutandise obafutiza. Ngenda basala ekigambo kimu. Eno ensi gye tulimu kubo bukubo, akowa yagivira tulimu kabukka. Naye engeri y'okutandika okufutizamu abantu abakola ku kkubo akawungeezi. Mumenye emidaala gyabwe, mututte ebintu byabwe, abamu basibye kyokka nga banoonya kyakulya. Kino kibagamba ekiri atabala kye kirya n'asigadde waka. Essaawa zino muligoba abantu ku makubo. Sayidi z'e Kawempe, Matugga, Yingira, wonna mutandise obbago bamumenya ebintu byabwe. Naye mbabuulira ekigenda okuva mu y'ebiraka temujja kitegeera. Muyinza okwolesa obukugu kubanga ntegeddeko n'ebifo ebimu ebeeyita ba first family baagala amataka ge baagala okutwala mu bitundu ebyo bazimbewo zi mall. Ng'omukyalo ono gwe nawooninga eyeyita Diana. Diana nakuwooninga ne gaba va ku mataka g'abantu. Naye ogaanye. Baŋŋambye okifudde lunye okukwata abantu b'e Luzira. Sayidi ng'ova e Luzira ng'otuuka okutuuka Luzira Kirombo awo sayidi awo. Baŋŋambye nti olina ettaka liwaggulawo in the disguise naye ne b'otaagula bonna obamenyeewo abalala basibidde mu makomera. Wateekawo ne safe house mwe basibira abaana b'abantu ku byalo abaresistinga obubbi bwo. Diana ekyama kyo nali nkisirikidde naye onfoosinga nnyo okujja okwogera ebigambo byo. Ojja kuswala nnyo, ojja kuswala nnyo Diana. Oli mwana wa buwala toli mwana muganda nakugamba naye towulira. Bano b'okyunya bano be baganda banno. Oli taata agenda kudda e Rwanda sinakindi bayinza omuddira mu coffin gw'oyita taatawo nga te si taatawo. Ekikolwa ky'okutulugunya Bannayuganda mubirekere awo. Mujja kwekulira akabazzi kugulu. Abe mugoba ku kkubo bagenda okujja mayumba gaabwe bakyunye. So kabadde akalowoozo ka leero kati njagala genda ku kigula luggi kya leero vidiyo etandike. Buli muntu yenna njagala obeere ku vidiyo eno. Mwenna ba blogger ba NUP mbaagala ku vidiyo eno, oba posting oba commenting njagala blogger NUP ku vidiyo eno. Lwali njagala basomesa bateekemu sense mu mitwe. Omanyi mugenda n'embeera ne mwefuula nti mutegeera nnyo ku media ne mulowooza nti mutegeera nnyo ne mutategeera kye mudiringa nakyo. Kati nzize olwaleero. Era nga ntandise n'ekiggula luggi kya leero, mbatumiddeko mwenna baagala ekiggula luggi. Ansuubire nti muli bulungi. Alright. Ekiggula luggi kya leero njala kitandika bwe nti. Era njala bategeeza mwenna Bannayuganda mu kiggula luggi kya leero ffenna tuli bawambe. Oba owagira enkyukakyuka oba towagira nkyukakyuka ng'oli Munnayuganda ffenna tuli bawambe. Enjawulo eri nti eriyo abalina emmundu n'obuyinza naye nga ffenna tuli bawambe kubanga gw'ogula sabbuuni ogumu ebbiri nange we mugula. Omwana w'asasula akakadde kamu n'ekitundu naye bwe nzifunye nsobola omusasulirayo. Amafuta agalinye tugagula wonna we wamu. Kino kitegeeza ki? Ensi bagenda gitutwalako nga tutunula. Ffenna tuli mu nsi y'emu. Ate gwe ojja kulumwa nnyo alowooza nti gw'osinga okutegeera naye ng'okuttira kwa munguuba. Kati ntandise bwe nti. Mwenna bannayuganda naddala abali mu Uganda abagawumbidde nga mwe temulowooza nti mutegeera, mbagamba kigambo kimu: ffenna tuli bawambe, nga batuwamba basajja n'abakazi Banyarwanda abajja okutwala eggwanga lyaffe. Mu kino tutegeeza ki? Tutegeeza nti bwe tutaaveeyo kwerwanako, ffenna tujja kwevuma lumu ng'ate ensi yaffe bagitutte. Lwaki njogera ebigambo bino? Ebigambo byenjogera bisimbako nnyo essira olw'ensonga eri abantu endowooza yaabwe nga nnafu nnyo mu kutegeera. Baliwo okutegeera ng'ekintu kigenda okutuukawo, bagenda okukikwata ng'obudde bugenze, ate nejjusa lwakyakoze eki, lwaki kituuseewo nga saakitegedde. Tugamba nti olunattawambwa olusooka muziba nnyindo. Olugero luno lutegeeza ki? Nti embwa kyekisolo ekisinga okuwunyiriza. Kiyinza n'okuwunyiriza mu kilomita 1 kiki ekiri mu kilomita 1, n'emanya kiki ekiriyo. Ewunyiriza buli lusu neyawula. Naye embwa bweneeba eneefa ng'olumbe lugenda ogitta, esooka kuzibikira nnyindo zino neba nga tekyasobola kuwulira. Ekivundulwa nti olunattawambwa lusooka muzibikira nnyindo. Naffe tutyo abantu abali mu struggle abasinga obungi, olumbe lunaatera obbatta, naye ng'ekibassa butawulira nakuwulira nti mwe musinga okutegeera, naye ng'ate okutegeerawo kamwe kwa munguba. Eno message njagala egende mwenna abeefuula ba blogger aba NUP, naye ng'ate indirect muti buli ba NUP, kubanga ekintu mwakitonda dda abasinga obungi. We know this National Robbers Movement, ekibiina ekifugidde bannayuganda emyaka 37, era ekyabba akalulu ke twawangula, ekisazewo okugula buli kintu ekisoboka bakugule, guweeyo bongo bakugule, naye nga kyebakuguze tekyenkana na nsi yo. Mutandise okwekuba ggoolo mwe kennyini, era simanyi lwaki, simanyi lwaki ebintu bino byagenda okutuuka ontuusa kumanya abantu bedulinga nabo. Kitandika kitya? Yoseri Tibahabulwa okuva mu nsiko mu 1980, ekintu kyasinga okola bakiyita blackmail, propaganda, divide and rule. Ekyakisasula ne sente, yateekawo ne TV n'abala propagandist abatambula ku TV nga boogera ebigambo ebyo. Nenjera kubuuza, ebbanga lye bavumidde National Unity Platform, ebbanga lye bavumidde Kyalubula Kyagulanyi Ssentamu, n'ebbanga lye bavumidde abantu baffe n'okubawaayiriza, gwe agamba nti nze kamwa koogera nkola propaganda ng'oli wa NUP, bwe mba sogedde ku linnya lyo nga nkola counter attack ku Museveni ne famire ye n'ebikolwa biri mu Uganda, gwe atali mukozi wa Museveni kikulumirako luddawa? Ogamba nti mbuye nkola propaganda, naye ng'ogamba nti oli wa NUP, ojja n'okola presentation no posting nga nikola propaganda, kikulumirako luddawa? Nkubuuza gwe, Museveni asasula Tamale Mirundi, asasula Rwomushana, asasula NBS, BBS, NTV, bannamawulire bonna bonna ne ba bloggers ne balubalula Kyagulanyi Ssentamu ne bakuba famire ne bakuba buli kimu nekino bagala okiyizaamu ne tujja ne tuzimbira tuzaawo. Bwe nzija nekola counter attack ku bikolwa bya Museveni, gwe nonga nti nkola propaganda nga soogeddeko gwe omuntu particularly, ng'ate gwoga nti owagira nkyukakyuka, oba okolera? That's the question. Kitegeeza nti mwe mwajja mu NUP nga mulowooza mumusinga okutegeera, naye ng'ate mulina gwe mukolera indirectly. Ebintu bye twogera wano Museveni abisasulira ssente empya n'enkadde. Kitegeeza abatukolera mukyali bangi, mukyali bangi. Bwe mba nga nsobola okujja nenkola information, gwe nga togitegeera, oli wa NUP, giveeko. As long as tusogedde ku NUP, sogedde ku ggwe, nga nze nkola counter attack against the lies and the killings of Museveni, gwe nogiraga nti nkola propaganda, kiba kitegeeza gwe okolera Museveni. Gwe soogeddeeko ekitakwata ku Kyagulanyi nga ate defendinga Kyagulanyi, ogamba otya mukola propaganda? Kitegeeza mwe kennyini mwe abakolera Museveni in the disguise. Bwe mba mpostinze ekintu, nkipostinga on behalf of the struggle. Kirabe bw'otoyagala commentinga, leave it there, kireke kibeere waawo. Museveni asasula propagandist okulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu in and out. Teri mutemuvayo kwogera, musirika. So when we counter attack the propaganda oba we use the same tactics against Museveni, mwabayita aba NUP ne muva mugamba ate simanyi tukola propaganda, simanyi ono sito. Nkubuulire, there are billions and billions of money Museveni zayonoona okuspending, okudividinga ne ruling n'okululinga bannayuganda ng'akozesa propaganda ne blackmail. Kati gwe ani gw'olina agenda okukolera ekintu ekyo? Era gwe basikwogeddeko kiba kikulumirawo. Kitegeeza mmwe mulina ekigendererwa ekyammwe. That's why ne struggle yavunnama oba yaziŋŋama, kubanga temukozesa bwongo, temukozesa bwongo. Mulina osooka okukozesa olugulwongo, musooke manye ekintu omuntu kyakola. Ekintu kyenkola batokitegeera, kiveeko, kubanga okutegeera kuba kwa muto, so si mugejjo. Si buli omuntu agenda ategeera kyenjogera. Aa, buli omu entegeera yanjawulo. Ne bwe tuba tuli mu kiraasi, tuyinza otula abantu 100, naye nga bategedde omusomesa kyategeeza babadde nga 27, 80 tebategedde. Bajja tegeera after nga babannyonnyodde. Kati gwe obanga information gyempa togitegeera, please relax, tuuza akatuuliroko, tuuza entwingiriyo wansi, relax, tojja kitegeera kyenkola. Kubanga era ffenna tutegeera lwe lumu. Mutegeere nti omusajja gwe tulinayo muyaaye. Bwe tuba tulwana street fighting, street fighting temubaamu lifiiri, temubaamu ani. Street fighting kyensanga kyekuba. Nkiddamu, mu street fighting kyensanga kyekuba. Oba nkubye mutayimbwa, oba nkubye musekuzo, oba nkubye muumi, oba nkujje muliiso, gwe tuyita street fighting. Ebyobufuzi Museveni byazanya si jungle politics, temumutegeera. Kati mutuleke ffe amanyi jungle politics n'emizannyo gye tugizanye, gwe tagitegeeza tuze ntugibye wansi. Nabagamba diplomacy mu Uganda takola. Mwabali mu diplomacy nga mulowooza mugenda kufuna obuyinza nga muli mu diplomacy, ng'ate mu counter attacking information gye tuwafa aba struggle. Mujja kusulawo. Gwe muzanyisa temumanyi, ajja kubalya omu ku omu. Okitegeera? Ajja balya omu ku omu, mulyoke mutegeere nti ensi teriko nnyiniyo. So nno mbagambye nti mugenderere nnyo ebigere bimwogera. Kubanga ky'otasobola kukola kirekera omuntu akitekola ki? Akitegeera. So nno awo wenvudde ne bagamba nti bwe tuba twagala enkyukakyuka, buli omu akola ogugwe era ajja gutuusa bulungi. Olw'ensonga nti ensimbi ze basasula ku media okwonoona Kyagulanyi n'okwonoona struggle nnyingi nnyo. Recently njabba ekyokulabirako, Gashumba yavaawo n'avuma Kyagulanyi okumala omwezi mulamba kati akyamuvuma. Teri account attacking okuggyako ffe kennyini, nze kennyini kamwa koogera n'abantu abalala basobola ntokola ekintu ekyo. Kanjala bagamba nti obanga owaga nti owagira nkyukakyuka, please, information munna nkyukakyuka muno gy'awadde gireke etambule, gwe togyogerako kubanga gwe togyogedde era nga togisobola. Ky'otasobola kirekere omuntu akikole. Okitegedde? Kirekere omuntu akikole. Bakola diversion after diversion, naye nga tewali muntu yenna asobola kuba nti akola ebintu ebyo nga si wa NRM. So mwetereze, ekiri atabaala kye kiri n'asigadde waka. Before it's too late, oba tolina kintu ky'osobola kukola mu struggle, wummuza engalabi yo, ffe ababajja kisobola tukitwale, kubanga twatandika bangi. Bameka abaliwo? Twatandika ba blogger nga tulinga nga twalinga ba blogger bibiri, twalinga blogger 100. Kati ne bw'onoonye 10 tokyasobola bafuna. Ne bw'onoonye 10 tokyasobola bafuna. Mwaragawa. Kati ffe abasigadde abakola tulaba kimu tutambulirako. Mukakkane, bwe muba temulina kye mulina, kitegeeza musirike. Lie like an envelope. Sit down, sit your ass down. Era muterere bulungi nnyo, muterere. Bye mutasobola temubyesibaako, muveewo awo. Sigenda kulwawo awo, ekigulalo nkimaze ekyaleero. Kati ngenda tandika firimu era ntandika video eyandeese mu bulambalamba. Ntandise ntya? Kansubire nti Yoseri otuuse, kubanga njagala kuno Yoseri tibahabulwa ne famire yo. Alright. Njagala abenju y'omugenzi abadde katikkiro w'ekika ky'Embogo, omukulu Emmanuel Majega ono eyatufuddeko mu ggwanga erya Amerika, mubeere ku vidiyo eno, njala tandika nammwe. Oyo yabadde katikkiro w'ekika ky'Embogo omukulu Emmanuel Majega, era yabadde director wa CEO wa MK Publishers, Katonda gwe yajjirudde nga ali mu ggwanga erya Amerika. Nga bwe nziza mbagamba nti Museveni akozesa tactics nnyingi nnyo okuggyawo abasajja Abaganda balina essente ne mutakitegeera. Omanyi nze byembyogera ne mbirekaawo. Nagamba buli musajja Muganda yenna ng'olina omukazi owookubiri, sooka onoonyereze okole profile okunoonyereza omukyala oyo ava ludda wa. Information gye nfunye, omwami ono yaweereddwa butwa. Before ab'eŋŋanda z'omugenzi mukulu Emmanuel Majoga nga temunnazza mu kimwami ono, musooke mugole mukole thorough postmortem, mufune postmortem eri independent to find out whether omwami ono yaweereddwa butwa oba, kubanga information gye nnina nze ku lwange nga nze endaga nti omukulu Emmanuel Majega yaweereddwa butwa, era ng'omukyala yabadde involved mu kino ye mukyala we owokubiri gwe bayita Halima Mudondo, Halima Mudondo Cuba. Halima Mudondo Cuba yono, era naye baŋŋambye mukyala Munyarwanda. Yono gwe baŋŋambye nti ayinza okuba nti yali emabega wa kino ekintu, mukyala Munyarwanda, mutegedde bulungi. Era omukyala ono abadde mu ggwanga lya Amerika. Omwami ono bwe yamaze okufa, omukyala ono, ekyensonyi era nga bwe bakola Abanyarwanda, kyeyakoze ye yasibye mbusibye bibye, omulambo n'aguleka mu Amerika, n'ajja e Kampala mbu n'akola olumbe. Bw'obanga twadde mu mission ya ssemwami ono, nga nze information bwe ngifunye, kubanga bagenda kunoonyeza report kasita event obuto bubaddemu gwagenda okukwatibwa, yoyo omukyala ye mukyala wokubiri agambibwa okuba nti yabadde mu ddiru eyawadde omukulu oyo butwa era n'afa. Ekyensonyi, omukyala ono yadduseyo mu Amerika ng'amaze okulaba ti ddiru ewedde, n'adduka n'avaayo. Kati ali Uganda essaawa zino, ali Uganda essaawa zino olwamaze okukola omulimu gwe. Era mujja kuwulira thereafter ng'ebyobugagga by'omwami ono byonna bisaasaanyiziddwa mu ngeri yonna esoboka. Omukyala ono Halima Mudondo Kiyuba, ngenda bawo essimu ye Abasobola omubuuzaako mubuuzeeko. Essimu eno ya ggwanga lya Amerika kuba gy'abadde akozesa. Eri kasalaba 15 08 73 93 38 6 ye namba ye, abasobola omubuuzaako. Omukyalo ono y'ono eyakoze ekikolwa ekyo, naye mukole thorough investigations about enfa y'omwami oyo, kubanga omukyalo ono yadduse mu Amerika ng'ekikolwa kino kimaze okutuukawo, ye ne yeekomerawo e Uganda, era mbu yakumye olumbe e Kampala. Oleka otya musajja wo gwoga nti musajja wo abadde omwagala, gwe n'odduka n'okoma mu Uganda? Oyo nno sigenda mulwako. Kangende ku video ende, kangende ku information eyandeese. Njagadde kusooka kuyisaawo ekyo. Alright, njala kuyisawo n'akalango kano. Abannayuganda mwenda bali mu ggwanga erya Canada, njala bategeeza nti olukuŋŋaana ssemakuŋŋaana olwa International Summit on Gender Based Violence olugenda oteekebwa mu kibuga, olugenda oteekebwa e Canada, mbategeeza nti ennaku z'omwezi tezinnakyuka n'omugenyi omukulu tannakyuka, omukyala Barbie Kyagulanyi Ssentamu, First Lady, ng'ennaku z'omwezi 3 okutuuka ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwa Sebutemba omwaka 2022. Ne mbagamba nti ayagala yenna okwetaba mu lukuŋŋaana luno, waliwo enamba zino zigenda basomera nga ba coordinator bagenda coordinatinga conference eno. Kuli omukyala Doreen ali ku mu +16479290340, omukyala bamuyita Doreen. Then kuliko omukyala, kuliko omulala bamuyita Adrin, ali ku 0703 66 97 27. Osobola omufuna ku ssimu ezo ne bakolera nteekateeka okusobola kubanga weetaba mu lukuŋŋaana luno olugenda okubeera e Canada olwe Netherlands. Mbagaliza mikisa myerere okuba nti mugenda kubanga mbeera mu lukuŋŋaana olwo, musobole okusomesa eggwanga na buli kimu kyonna ekisoboka. So nno awo sigenda kulwawo okuggyako okutandika information. Information ngitandise ntya? Information njala gitandika bwe nti: omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu, wonna wooli, nkimanyi katwatuuse dda mu ggwanga lya Netherlands, njagala obeere assertive nnyo era be very careful gy'ogenda okulya, gy'ogenda osula, b'ogenda osinkana, kubanga emitego mingi gyentegeddeko egitegekeddwa mu ggwanga erya Netherlands. Netherlands lye ggwanga eririmu abanyampi abayitirivu kati, era nga abanyampi bano bakulibwa omukyala gwe bayita Million Black. Million Black ye mukyala akwasaganya embassies ezimu ez'emu Scandinavia countries awo, nfanfe waayo seti bahabula otabasala mutano wa kale ensi yatetamuzezedde ensanga bisibe. So emitego mingi nnyo omuli Bannayuganda bennyini abeefuula nti bankyukakyuka naye ng'ate balina omutima omukyamu, n'abo abanyampa naye nga bafuula nti bakwano gyo nabo mwe bali. So enteekateeka nnyingi, era ntegeezeddwako nti omukulu gwe bakuteekako oba gwe bakuteekako olukongolo okuba nti ye amaliza mission okujjawo ye mukulu Nyereko Muhammad eyeyita Mr Kagege. Ono wetwogerera ennaku zino n'emisango kugenda omuga nti okulonda kugenda, omusango genda kuddibwamu. Omukulu ono gwolaba atambudde ensi eziwerako, era kati nga wetwogerera ali awo mu Europe, alina waatudde atuziza engalabi ye, agezaako nnyo okukolagana ne banyampi banne okulaba nti bakutuusaako obulabe mu ngeri yonna esoboka. Naye obulabe bagenda okutubajja kukuba masasi, naye bayinza okukola kyetuyita scientific elimination or scientific assassination. So be very careful in your movements. Whenever you meet someone, where you're going to sleep or you're going to eat, please be very careful. Even the seat where you're going to be seated in that conference, be very careful, kubanga Nyereko Muhammad gyali ekimusirisizza ng'omusazi w'ebyayi ku kkubo, ali ku mission enneekusifu gwe gy'otamanyi. Robert Kyagulanyi Sentamu aka Bobi Wine, be very careful gyoli mu Netherlands ne gy'osuubira okugenda. Nyereko Muhammad mwe muyita MP Kampala Central Muhammad Nsereko, mission yamukwasibwa day one kwe kuba nti ayina okumaliriza gwe alyoke afune kyayagala, era gyali in the connection in the same way nange gyagala okukola mu wano, kubanga atryinze naye nze namutegeerera, mumanyi era mumwabya buli lunaku. Naye mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu, whenever you are, please make sure nti mu Netherlands gy'oli omakinga sure nti obeera weekengera nnyo buli muntu gw'olabye, olw'ensonga nti bano abantu abanyampi bangi nnyo mu ggwanga lya Netherlands, nga ne embassy yennyini ey'omu Uganda, embassy ya Uganda e Netherlands, nayo yandiba nga y'omu ku bo abali mu nteekateeka eyo. Okay, awo nvuddewo, kati ntandise information eyandeese entuufu. Right, mwenna abadde bamanyi ababeera Katabi, ng'omanyi nti obadde otya drones okuwamba, drones bikoze bitya, njira bategeeza nti omukulu abadde chief operator wa drones ezo, nga bwe nabagamba, Museveni bw'omukozi bw'akozesa amala n'akutta mufu. Njala bo amawulire gano buli omu ategeere nti Uganda weeri si weerina okubeera, mujja kutegeera. Kati ntandise ne information endala. Alright, nga sinagenda wala nnyo, kansooke mpisewo message eno. Eno message njagala egende mwenna Abasajja n'abakazi oba abasajja ba Kabaka ne bazaana ba Kabaka n'Abaganda mwenna. Amannya gange nze Lumbuye Fred Ekekemiko Ali. Ndi musajja Muganda ataliiko kubuuza. Emirimu gyange ngikolera ku intaneti okutegeeza eggwanga n'okubasomesa. Essaawa zino gwe mulaba nnyinza okuba nze omu ku bantu abasula ku butebuukye oba ku bunkenke, naye ekyo si kyakitya okujja kubategeeza information. Bwe navuddeyo ne nteekayo ebifaananyi ku social media platforms zange zonna, omumpembe wasanya Kalo Charles Peter Mayiga n'alizinga ka video ng'agezaako okuggyawo kye nataddewo. Naye nga bwe tugamba nti wandikola ekintu okulumya omuntu n'owozeka ng'oyambe muyambe ekkiriza, wasanya weekubye eggoolo, kuba nze bulijjo kino ya weekuba eggoolo. Ngenda bazzaayo katono nnyo kuba information erina nnyingi. Nzize mbagamba ebigambo bingi nnyo biringa obugulu bw'eggongolo, abantu gamugalira obwekiki, naye nze nabagamba ebyange byogera n'embiteekaano. Essaawa zino we twogerera, Ssaabasajja Kabaka yawambibwa, and that's the fact. Ssaabasajja Kabaka yagibwako media, ekyo ekyokubi. Ssaabasajja Kabaka yaggibwako abantu bonna abalina omukolako emikolo egy'ennono egy'obuwangwa n'okuyambibwa bamugibwako. Ssaabasajja Kabaka abakuumi be ab'ekyama nabo bamugibwako. Kati amagye ge gamuvunaanyizibwako. Naye amagye gano mu nnono n'obulombolombo amagye gano tegakkiriza kubeera ku Ssaabasajja dde omwetoolola. Waliwo abambowa abalina okumubeerako okumpi, kubanga bano be b'ennono abalina okubeera ku Ssaabasajja Kabaka abali mu kikula kino. Bano bonna babajjawo olw'ebigendo bya Wasaanya ne Museveni mukama we. Bano abambowa gye baalaga bonna baggyibwawo. Bano bambowa abakulemberanga n'okukuuma empologoma, ne kati essaawa zino teri amanyi gye bali. Abo bambowa abalina okukuuma Ssaabasajja Kabaka mu ngeri yonna esoboka. Akakodyo kano bakatandika batya? Bwe baali batandika okusanyawo ebyokwenda bya Ssaabasajja Kabaka, baasooka kugenda ku head office ez'abasajja abakuuma Ssaabasajja Kabaka. Ndowooza mujjukira ekibbomubomu ekyatulikira ku mulyango gwa Bulange, era ne mufiiramu musajja mukulu eyali akwasaganya enkuuma ya Ssaabasajja Kabaka, bambi n'afa. N'omumbo w'omu era naye yattibwa oluvannyuma lw'okuba nti yalina ekitereke ekyali kimuweereddwa omusajja omukulu mu Buganda. Ekitereke kino kyali kimuweereddwa Sir Edward Muteesa nga anaatera okuwaŋŋanguka. Bwe yali ategeezeddwako nti ayagala kusinkana Mayiga, namugamba Mayiga musajja mukyamu, n'atwala obuvunaanyizibwa okulaba omumbo omu ku bo agenda atwala ekitereke kino Ssaabasajja Kabaka. Omusajja bamutega mu kkubo, bamutomeza bodaboda n'afa, n'ekitereke ne kibula okutuuka sa tekirabikakako. Okuva lwe bateeka bbomu ku Bulange Mmengo awo nekuba abasirikale ba Kabaka, awo entabo we yatandikira okuva n'okutuuka kati ebyokwenda bya Ssaabasajja Kabaka ne bikyankalana mpaka olwaleero. Munnange munnono, Ssaabasajja Kabaka alina kye tuyita protocol. Protocol be bantu abavunaanyizibwa ku mbaawo ya Ssaabasajja Kabaka mu ngeri yonna esoboka. Ssaabasajja Kabaka ayambadde atya? Ssaabasajja Kabaka atambudde atya? Alidde atya? Baali balina okusinkana, baali balina okubuuza, era buli kimu alina kikola atya? Era ne bw'aba ng'agenda kuba nti atereezebwa, waliwo omuntu alina omuvunaanyizibwako. Gye buvudde katono wabeeranga omukyala yatambulanga ne Ssaabasajja era nga yakwata ensawo ye, nga ne bw'aba Ssaabasajja Kabaka akkalidde bulungi nnyo mu ntebe ye, wabeera omukyala ebbali awo abukalidde bulungi nnyo mu busuuti ng'era aliko n'olubugo olwaffe Oluganda ng'atudde ye ng'ali awo alina kusavinga Kabaka mu ngeri yonna esoboka. Naye omukyala oyo mutunule vidiyo, omukyala takyabeera ku protocol yavaako. Kuliko abambejja abalina okutambula ne Ssaabasajja Kabaka mu protocol babajjako. Kuliko abalangira abalina okutambula ne Ssaabasajja Kabaka mu protocol babajjako. Ssaabasajja Kabaka aba alwadde alina omusawo aw'obuvunaanyizibwa alina omubeerako nga wannono, yalina okukwatagana n'abasawo ababulijjo, abasawo etuta bano abasawo bano abafa abatali ba kinnansi, balina okwogera nabo ye nga wa mukolo waali, omwami we bamugoba ne tabeerawo. Tulina abantu ne ba driver bonna abaali bavuga Ssaabasajja Kabaka bamuggyako, kati SFC evuga Ssaabasajja Kabaka. Emmotoka Ssaabasajja Kabaka teteekeddwa kusuulamu wadde omusirikale, protocol naye erina emmotoka. Naye waliwo abantu ab'enkizo ng'omuntu alina okulabira Ssaabasajja Kabaka ng'atudde mu mmotoka omwo n'omulaba abeera mu maaso akutte fayiro ze, bonna babajjamu, kuliko SFC. Mu Buganda Ssebuufu bwango takulemberwa, tebamukuba mugongo. Ne bwe tuba tugenze okulamusa ku Ssaabasajja Kabaka nga bakuyise bakusomye wali, olina okugenda okwebaza oba okubuuza ku mutanda, era okulembeza bwenyi bw'omala okumubuuzaako bulungi nnyo, era n'oddira obwenyi buno obusitula n'odda kyennyumannyuma mpola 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 mpola. Ssebuufu bwango takubibwa mabega. Munnange ate Ssebuufu bwango era takulemberwa. Naye munnange olw'okuba nti abasajja bali Emmengo bonna banyampi, Era abasajja banya tebamanyi bulombolombo. Ekisookera ddala mu Buganda, omumbowa alina okukuma Ssaabasajja Kabaka kubanga kya buwangwa, kya nnono. Era mu nsonga eno takulemberwa musirikale era talirwana musirikale. Ekyambalo ky'abayambadde kitegeeza musaayi. Kabaka talirana bantu bayiwa musaayi, era takulemberwa. Era mubeera mabbali eno. Luli abambowa bakulemberanga ne baggula ekkubo, abantu ba kabaka ne bamwoleka obuwanga, kubanga alina, kubanga alengera mu maaso gy'alaga. Naye gwe batayiza nga batayiza enkoko egenda okumaamira, ekyo kikyamu, nakyo tekikola makulu. Ekirala, Yoseri Tibahaburo tabasira mutano wakale ensi era temuzezedde ensanga bisibe. Ani bukyanga yali abaddewo yalabye kuba Yoseri nga mukutu bamutereze, bamutereze essaati, bamutereze ekitogi oba ekkooti oba okumwambaza masiki? Mu biseera bino agiyambaza yokka Ssaabasajja Kabaka. Kale katugambe yatuuka ddi mu mbeera ey'okumwambaza masiki nga tasobola kujambaza? Kyekibuzo ekisooka. Ekyokubiri, protocol yalagawa? Kubanga mwatadde video, mwalowooza temu counter attacking information yange, naye ne mutama nti mwadde mweyambula. Where is the Kabaka's protocol? Protocol ya Kabaka yalagawa? To the extent Kabaka bwagamba nti ngenda kuvaamu wano, alina okuvaamu, kubanga eyo ebeera wiringiye naga nti nina okuvaamu. Naye bwe mwatuuka ekitemu, Ssaabasajja Kabaka nayagala okugaana, nayagala okuvaamu, mwali mumuganya okuvaamu amagye ge gamu. Era drone yange nabo information tebakikola. Kati era bategeeza Mayiga nga tunasiruwaza bantu. Mission yo tugimanyi, era ebikolwa byonna bya Museveni kwebuzaabuza nga afukaanaaba oyagala sympathy. Now you are paying the bloggers, osasula obusajja okujja okulumba lumina abantu abalala. Nedda, the fact is tumanyi Museveni bwakola emirimu gye, kubanze namusoma from A up to Z. Naawe yenkola gy'okola, ogeza nnyo okwefuula nti oli mulungi nnyo mu public, naye nga obutemu kwotudde. Ogeza nnyo okwefuula nti oli mulungi mu public, naye nga obutemu kwotudde. Ekituufu kiri nti Ssaabasajja Kabaka yawambibwa era ali matigga. One, bamugjako media. Two, n'amasimu g'olumu tagalina. Three, baagala affe kimugunyu nga teri ategedde. Ekyo tetugenda kikola, tetugenda kikola. Ayagala okumanya information entuufu nti bano Abanyarwanda bajja kusaanya wa Kabaka. Essaawa zino Kabaka w'Abanyolo, Kabaka w'Abanyolo omukama yasiimuuka, obutwe bwamuwa bwamuyiwa windows, tasobola kwetegereza muntu wadde okumuddamu. Buuza buli wakubuuza nemuddamu nemwetula mumusanga, ddamu nakubuuza nga omuntu gwe yakasanga. The same way omutanda gyayolekedde. Tugenze ku Kabaka w'Abakonjo, bakuba olubiri lwonna ne balusaanyaawo, ne bamukwata ne jeeke. Kabaka w'abantu omukwata ota jeeke? Kyekibuzo ekiriwo kati. Ekyokubiri, nze sigenda kaana Mayiga na bayaaya bali Mmengo. Time egenda kujja, naye nakugamba geza kakutande Ssaabasajja Kabaka afe nakumulisa ettaala, kubanga ekuliko. Sigenda kulwana naawe, naye okitegedde bulungi nnyo, ensi emanyi nnyo byonna byemutegeka okukola, tubimanyi bulungi nnyo. Ssaabasajja Kabaka muwambe. One, protocol ey'abasajja n'abakazi abalina osisinkana Kabaka ne meetings balina omusinkana zonna zasazibwamu. Abataka tebakyasobola kulaba Kabaka. Mayiga, njagala otubulye, bukyanga Ssaabasajja Kabaka alwala omuwa obutwa, bataka ki bye yali asinkanye ne mutuwa meeting ali awa live nabo mu public? Tekiriwo. Abalangira n'abambejja tekiriwo, ne bannabyabufuzi bonna abali balina osinkana Kabaka, programu zagwa guzagwa mutaka. Ekyo nakyo weekiri. Kati Mayiga, njagala otubuulire, bw'oba tolina kyokweka era nga Ssaabasajja Kabaka tomanyi nti mwamu obutwa, twagala otegeke bannansi ab'ensonga batali ffe bakakwerege nga bannaddiini bafune press conference n'omutanda, bamulabeko, boogere naye. Twagala bannabyabufuzi abamanyikiddwa bakole meeting ne Ssaabasajja Kabaka, bamubuuze kiki ekimulu kinsonga kyegenda maaso. Twagala bajjajjaffe abakulu b'ebika n'abataka basinkane Ssaabasajja Kabaka ku bwenyi ku bwenyi, bamubuuze ki ekigenda maaso. Kino bw'otakikola, tukulagira nga ndaba gisimufungize mu bwakabaka bwa Buganda. Kabaka takuumibwa magye, Kabaka akuuma bambowa. Tetwagala kuddamu kulamu gyasiina nga yeetolodde Ssaabasajja Kabaka. Kasita tudde mu lukiraano ekyapeninga ewantu wena, kitegeeza Ssaabasajja Kabaka mwamuwambisa magye, tasobola dde okwetaaya wadde okwogera ensonga yonna. Abasajja n'abakazi abali mu Buganda abatali Baganda bokka bagamba nti lwaki Ssaabasajja Kabaka tavaayo n'ayogera nti muwambe? Taata, maama, njala kutegeeza, Ssaabasajja Kabaka gwolaba ng'olaba Mutebi si yooli gwali omanyi, omusajja omuggumivu n'eddoboozi lyennyini okwogera oliwulira nti eddoboozi alijja wala. Kyekisooka, obubonero bwazzaabalaga ng'akokuyimirira e Masaka bwe yabalaze, yabadde abalaga nti bantu bange, nkimanyi munjagala, naye obulamu sirina, ndi muwambe. Olw'okuba nti yabadde tasobola kukaabira mu bantu nakuba mulanga, kwe kwewaamu mulaalo n'akuba engalo zino okubalaga nti bannanyi mbaagala nnyo munjagala, naye obulamu bwange bukola ki? Bugenda. Ye sayini gye yabalaze, omusajja muwambe. Naye olw'okuba nti abantu abasinga obungi mu Uganda endowooza yaffe enfunda nnyo, oli najja ku social media naga nti Ssaabasajja mwagala nnyo amukuuma, kubanga toli Muganda, tomanyi nnono, amanye tasobola kubuuza lwaki amagye gakuuma Kabaka, lwaki Kabaka muwambe, kuba tokimanyi ekyo. Kati bulijjo tukimanyi bulungi nnyo nti omutanda bwe bagenda okusoma embalirira ya Buganda, omutanda yabeerawo nga nannyini mbalirira. Embalirira yasomeddwa yabaddewo, lwaki tewamulese mu mbalirira? Kubanga mu mbalirira Ssaabasajja Kabaka alina okuba nga alaba abantu be ng'aggyako akakookolo, kuba tebaagala aggyeko kakookolo. Ekyo nakyo tukimanyi, mu mbalirira teyabaddemu. Omukulu yazze n'akinda mbuka n'asoma embalirira n'agenda n'atambula n'agenda. Atandise ku invitinga abantu kujja kugula mijozi kubanga ye bizinensi ye. Mukulu tukulaba, naye nze nkugamba ekigambo kimu, nze wano wendi sigenda kuvaawo. Nkuuma Ssaabasajja Kabaka nga nkozesa bigambo. Olunaku enkuyegero zinaasituka nga zirina okukunoonya mayiga, ojja kufunika ate ojja kitegeera. Mwenna aboogera ebigambo ku nsonga z'obwakabaka ne ku Kabaka ng'omuntu, ng'abuzaabuza muweerwa ensimbi, ensi ebalaba. Ekyo sigenda kirwako, njagadde kiyitako kitono nnyo, sikirina buzibu bwakyo. Alright, kangende ku information endala. Alright, njala tegeeza bannayuganda mwenna abali mu Uganda, waliwo ekintu ekigenda otuuka mu Uganda, naye ndowooza kankibategeeze ng'obudde bukyali. We nayagadde Museveni abeere kuno, era kansooke nkimugambe mu Luzungu ndyoke ntegeeze ensi yonna. I would like to inform the international community and all Ugandans at large that the so-called Yoweri Museveni is planning within this week to hold a meeting with the man or with the head of Boko Haram group, a terrorist group which operates in Nigeria, this week. Museveni is planning to meet this gentleman in the State House in Entebbe with the mission of terrorizing Ugandans in a different way. Because Museveni had been operating with so many terrorist organizations, so now Museveni had ordered to meet this Boko Haram head officer or head CEO, to meet him in State House Entebbe, so that he can use some of his tactics to terrorize Ugandans. So Ugandans, wherever you are, when you start witnessing unbelievable terrorist attacks across Uganda, but mainly in Uganda, don't be surprised who is behind those terrorist attacks, because Museveni is going to host the Boko Haram CEO in Uganda so that they can talk about those terror attacks in Kampala, Mukono, Wakiso, and other areas of Uganda, so that he can be helped by international community to give him money to counterattack the terrorist acts in Uganda. But I hope this week or next week, the Boko Haram CEO is going to be a visitor to Museveni in the State House in Entebbe. So bana Uganda mwenda njala bategeeza nti omukulu ono agenze okulaba nga ekintu kya ADF tukikubye n'asalawo ayite omutujju atutawanya eggwanga lya Nigeria akulira Boko Haram gwagenda okukyaza mu Uganda either wiiki eno ng'eggwako oba wiiki ejja ng'etandika, era nga enteekateeka zonna zawedde. Omwami ono ajja kuyingira kiro atuuke mu State House Entebbe bateese ki kye bagenda okukola. Era mutandika okuwulira mu Uganda nti bawambye essomero ly'egi ne batwala abaana bonna, oba waddewo okutta abaana ng'ekyali ekicwamba, oba waddewo okukola ekintu kyonna nga kya butemu obutabadde bwa bulijjo mu Uganda. Mutegere butegeezi nti omukulu ono bamaze omuwa tactics ez'okukola ebintu ebyo, kubanga ADF already tutandise ogikubamu bituli n'ekibiina kya M23. Era nga mu meeting eno muyinza okubaamu abo balowooza nti ba ADF naye ng'ate ba ISO ne CMI, mugenda kubeeramu abakulu kubamu kuba M23 Rebel Group etawanya Congo, kubanga baagala kikola ne mu Congo. Mujjukire nti omukulu ono yayingizaako abasajja ba Afghanistan bayingira Uganda, naye teri amayi ba Afghanistan bano gye bali nawa gye balaga. Abantu bangi nnyo bayingidde eggwanga Uganda n'ebigendwa ebikusike nga tobimanyi. So mukitegere bulungi nnyo nti omukulu ono alina mission ey'okukola ebintu ebyo. Ngenze mu maaso. Alright. Kati bannayuganda nga mukyagawumbidde, njagala balaga ekifaananyi kino mukitegere bulungi. Ekitutawanya ffenna kiri ekintu kimu, tuganye okusooka okumanya ekizibu kya Uganda ki. Ekizibu kya Uganda Museveni, so si bannayuganda. Bannayuganda abamu beetaaga kumala kutereeza windows. Yoseri Tibuhaburwa bwe yali ajja mu Uganda, yajjanga refugee ku myaka 10 ne nnyina. N'akozesa omukisa nga balina ekigendererwa kyabwe eky'okuwamba eggwanga Uganda era ne baliwamba. Enkola gye bakolamu nga bawamba eggwanga Uganda y'enkola gye bali mu kukola mu ggwanga lya Congo. Ono y'omu ku boogezi ba M23 musajja Munyarwanda. Wuuyo musajja Munyarwanda naye yeeyita mu Congo. Kati omwami ono n'ekibinja kye kya M23 enkola Museveni gye yakolamu nabo gye bali mu kukola okwagala okweddiza eggwanga lya Congo. Bamuyita Major William Ngoma, ye M23 spokesperson, naye head owa M23 yasirika takyayogera. Kati ono gwe bateekawo mulabeko n'akatambi k'abakyala bambadde nga Bakongo, bambadde bitengi naye nga face Batuusi bennyini nga bali mu kwogera mu Lukongo nti baba batabamalawo. Kyekikola kikimu kye baakola mu Uganda. Museveni yajja n'akamafregi nga bbanja akontoloza ati Munyankole, kumbe yali musajja Munyarwanda, ne batwala eggwanga lyaffe. Katulwa kitulwanako essaawa zino. Ne mu Congo bakyanguyidde okukirwanyisa okuba nti bakika counter attack nga obudde bukyali. Bawe bati batandika. Ono y'omu ku Banyarwanda abategomya Congo eyeeyita mbu mu Congo owa M23. Kye bakola e Congo kati saazo bwekyali mu myaka okuva mu myaka gy'enkaaga, egy'ensanvu, egy'ekinaana mpaka nakati okutuuka batandise okumaamira. So buli omu ategeere kiki ekigendererwa kyaffe. Bano abasajja si Bannayuganda, era buli muntu awera ssente okulya mu nsi yo kimanye nti ensi yo ogiguza Munyarwanda pure, naddala kano kagurupu k'Abatuusi. Wetwogerera olwaleero ebitundu bingi abantu bali mu kugoba mu ttaka kubanga ekigendererwa kyabwe kyakutwala ttaka. Njagala bategeeza before abakulembeze bonna baaliko nga tekwali kikuba bantu ku ttaka, nga tekwali kutwala bantu ku ttaka. Naye lwaki Yoseri bw'amaze okutuula mu ntebe nakkalira mu bitundu bya Buganda abantu bagobebwa ku mataka? Olw'ensonga nti bagezaako kuzimba kintu kyabwe batwale Buganda ne Uganda nga tewali muntu bakuba ku mukolo bateekemu Abanyarwanda baabwe. Mu Buganda tubadde tutudde entende n'abantu abasinga obungi, era nga abantu bano tubawanewo okutuula ne batuula bulungi ne bazimba amayumba gaabwe ne balya ne banywa ne bazaala n'abaana nga tetulina buzibu. Era nga mu Buganda tewali gwe bagoba ku kibanja, nga tuwana ebibanja ku bwereere, nga namu tebasasula busuulu. Kiki ekyatuukawo oluvannyuma lwa Museveni okuyingiza ideology ye mbw'aleeta Abanyarwanda mu ggwanga oditwala? Kino kyerabikira mu bintu bingi nnyo. Njala tegeeza Bannayuganda, njala muggula amaaso, era buno baka njala bugende mwenna eri Bannayuganda. Ekibba ttaka okuliwa Abanyarwanda kye kigenda mu maaso kubanga babajjako eddembe lyammwe okulimanya n'okulitegeera. Gye buvuddewo katono mu Uganda twabanga n'amasomo agasomesebwanga mu ssomero okutegeeza bannansi ensi yaabwe bwefaana, ebiragiro n'amateeka bye bikola. Kati amasomo gano gaggyibwawo. Mu Uganda twasomanga kye tuyita political education mu secondary level, kyavaawo. Era ne batusomesa ne tuyita civic education, nakyo ne kivaawo. Ku university ku mutendera gwonna oba okola sciences oba okola arts batusomesanga kye bayita constitutionalism. Kino kirinako obujulizi kubanga n'amasomero ge tusomyemu ku international level teri muntu oba ng'okola arts oba okola sciences olina okusoma constitution y'ensi eyo mwole kumanya amateeka n'ebiragiro. Njagala kubuuza abantu abasomye Makerere, ani bukyanga bajjawo okusomesa amasomo gono? Ne Makerere bakyasomesa constitutionalism, bakyasomesa constitution ya Uganda? Tebakyagisomesa kubanga ono ibo yamala okutegeera nti Bannayuganda banaategeera ebyobufuzi ne bategeera ebyafaayo bya Uganda, ajja kuba ali mu buzibu. Y'ensonga lwaki abasajja n'abakazi abaliwo bagezi bategeeza bannabyabufuzi musomese Bannayuganda constitution mu nnimi zaabwe, mugikyuse mugiyize mu nnimi zaabwe, era n'obutabo mugabire ku bwerere buli kitundu kyonna ekya Uganda. Museveni yagaana okukikola. Kye yakola nga ye azannya omuzannyo gwe nga muyonjo nnyo nga temugutegedde, kwe kuteekawo Kyankwanzi gy'atwala embuzi zinnakabege ezabitanga zonna n'azitwala, n'ateekayo institution eyiyo gy'abatwala mbu abasomesa patriotism. Kubanga yamala okujja political education ne civic education ne constitution studies ku university level, kati ye n'ateekawo amateeka gage ng'akutwala ekyankwanzi okubrainwashinga, ng'akuteekamu ideology eyiye ku bubwe esupportinga n'okulwanira ebikolwa bye ng'oli ekyankwanzi. Era buli mbuzi yali agenze ekyankwanzi tesobola kusigala ng'etegeera Uganda kiki, ekyo nkisibako ssente. Teri mbuzi yali egenze kyankwanzi n'evayo ng'ekyasigadde kye kimu. Bwe batetandise kulya biwata omuddo eguvaako, bwe batevudde ku muddo edda ku ccacu. Ye engeri Museveni gye yabafumba bo n'abajja ku bimulina okutegeera. So ekyo kivuddeko, ngenze ku information endala. Eno message njagala egende mwenna abasawo Abaganda betuyita ba traditional doctors, ng'okyali ku mulamwa olina empewo zo oligino era nga towagira nkyukakyuka, buno obubaka bwo. Ku Mande akawungeezi mu State House Entebbe, Yoseri yayita Mama Fiina oba Sylvia Mukandoni Entebbe n'amuwa ensimbi ez'okutandika okukola emirimu gy'okuprofilinga oba okuwandiika ebikwata ku basawo bonna Abaganda. Abakyalina empewo oligino naye nga tebakolagana Yoseri oba tebakolagana Mama Fiina. Kino Silivia Mukandoni agenda okukikola ensonga nti ensimbi yazifunye, mwagenda otandika okunoofeffetta n'okuddamu okunoonya abasawo Abaganda. Era mujja kyetegereza nnyo nti bagenda kuddamu okutandika okuwenja abasawo Abaganda, okutandika okumenya amasabo gaabwe, abamu basibwe, simanyi abamu battibwe, kubanga akimanyi bulungi nnyo nti ebintu tebigenda bulungi nnyo. Eriyo abasawo abatakkiriziganya na nkola ya Museveni ng'ate Baganda, abatandise okuba nti bakola emikolo egikyankalanya amalogo n'okugasumula gonna ge yakola. Kino kikyamuyisizza agende mu State House Entebbe, era ensimbi yavudde nayo ku Mande, atandike okukola omulimu gw'okuprofilinga abasawo ab'ekinnansi abali ku Harare oba ku Arigino, batandike bajjawo ssekinnoomu, ye ono asigaze bafeekebe baadiringa nabo okuba nti bagenda kuba nga bakola emikolo egy'okukyankalanya n'okuwunza Bannayuganda. Y'ensonga lwaki munnange nze sikyabanenya Bannayuganda, musajja yatuwunika naye nze sirimbe baawunika. So ekyo mukitegedde. Nyenze mu maaso. Akawungezi ka jjo, omwogezi w'amagye yavuddeyo ne yeegaana ebikolwa ebitegeezebwa ku TV ne ku social media nti abasirikale bamaze emyezi 6 tebasasulwa. N'agamba ekyo kikyamu, bafuna omusaala. Naye njala bategeeza Yoseri olunaku lwe yagenda ewaabwe ku butaka okuddayo okulaba, bateekawo gye tuyita code 1 ku security alert. Ekyateesawo code 1 ekyo, waliwo omu ku banene mu magye eyali agenda okwefuulira mukama we Yoseri. Era code 1 eno bwe bagiteekawo yali esoma bweti, muwulize bulungi nnyo, ngenda gibavuunulira tugende mu maaso mulyoke mutegeere nti bano abasajja balalu. Code 1 esoma bweti: mu nteekateeka ddamutayiika ku mawulire amatuufu agafulumizibwa, oba kansooke ngisome mu Luzungu. However, another rebel source says that some UPDF general sent a message alerting all heads of department and units commanders to get ready for abrupt operation within the starting soon. Bagambye newankubadde mu ngeri endala yonna okuva mu nsonda ez'ensiga zigamba magye ga UPDF nti bajjeno abamu basindika obubaka obutegeeza abakulembera ebitongole ebyenjawulo mu magye ga Uganda, ddala bakomanda, okubeera obwerinde ku nteekateeka oba ku nteekateeka eregenda mu maaso egenda otandika nga obudde bukyali. Tugenze mu maaso. Okusinziira mu nsonda ennekusifu munda, amyuka omuduumizi w'amagye Elwelu yasooka n'ayimiriza message eno era n'ategeeza unit zonna, ba unit commander, okugezaako okuyimiriza ekintu kyonna eky'okufulumya amagye gonna okugateeka mu bitundu ebyenjawulo. Era ate abamu ne bamugamba nti message eno efulumiziddwa etegeeza abajaasi bonna obutakkirizibwa kutambula oba kufuluma mu kifo kyonna, era n'asangibwa ng'afulumye wakubalirirwa ng'alidde mu nsi olukwe era amasasi gajjamu ku biwaawo. Ekyo ne kifuluma. Endala reliable sources zigamba nti General Elwelu oluvannyuma lw'okutegeera obubaka buno, olw'okuba nti Yoseri yamulekera obuyinza bwonna, kyamutwalira obudde n'akwata essimu n'akubira Yoseri ng'ali Rwanda n'amutegeeza, mukama wange, nfunye amawulire agandaga nti munda mu ggwanga mulimu enteekateeka ey'okuwamba obuyinza nga toliiwo. Era Yoseri n'alagira Elwelu ne banne basobole okukontaininga embeera eno. Olwero bwe yavaawo n'akubira Muhoozi Kanyerupama eyali mu bitundu by'obuvanjuba bwa Uganda n'amutegeeza nti nfunye information nti waliwo ku egenda okugenda mu maaso. Era ono Muhoozi Laaga n'ayimiriza butereevu pate eyaliyo mu mambuka eyo ne basobola okukontaininga embeera eno, olw'ensonga nti ekituufu kyali kiti nti kwolwo baali bamuwambye nga bwe bawamba Obote ng'agenze era mu lukuŋŋaana olumu olwali e Singapore. So neyo code eyabadde esomeddwa nti wabaddewo okuwamba okwadde kugenda mu maaso. So no mukitegeere. Kati omwami ono ekizibu kye balina, tebalina ssente ziwa magye za kusasula magye, nga ne bwe twogera essaawa zino mpozi nga meeting ewedde, waliwo meeting eya security etudde mu State House Entebbe, okusinziira ku dooni yange ebaddemu, bateesa ku ngeri ki bagenda okulimba amagye ga UPDF n'aga SFC nti bagenda kutandika obbawa akakadde k'ensimbi okuva n'omwezi ogujja. This message go to all my brothers and sisters who are still serving in UPDF. Let no one lie to you, because Museveni is in panic. Museveni doesn't have even a single coin in his account, even in Central Reserve. Now they had a meeting today discussing about their salaries. You've been yearning for salary increment almost for 6 years. You've taken 8 months without getting salaries, including those people who have been serving in AMISOM in Somalia. They are lacking their salaries almost now for 3 years. Right now, they have a meeting in the State House. They're discussing the salary increment. Let me tell you, this is a well-planned move to lie to you that they are going to increase your salary. Whoever who have been getting 600,000 Ugandan shillings is going to be increased up to 1 million. This is a decoy. Don't be fooled. Museveni has no money to pay you. Wacha niwaambie. Wafanyakazi wote wa serikali wa UPDF, wacha niwaambie. Sawa hii Museveni na waizi wake wako kwa meeting kwa State House Entebbe. Sasa wamesema wanataka kuwapatia pesa zenyu, lakini hawana pesa. Wamesema kila mtu amekuwa anapata kama 600,000 Uganda shillings. Atapata 1 million ya Uganda, lakini wanawadanganya. Museveni na government yake hawana pesa. Pia na Bank of Uganda hawana pesa. Na banka zingine hazina pesa. Muulize wananchi watawaambia. Kwa hizi commercial banks zote simai sijui Sentinel sijui nani Standard Chartered hawana pesa. Sasa watakwenda kuwadanganya nti wanakwenda kuwapatia pesa zenye hawana pesa. Hii ni decoy. Msidanganye. Munajua mzee mzuri kwa kunawaambia kipindi cha lala salama na cha hizo ni vipindi ni mbaya sana. Wanawadanganya Museveni hana pesa. Mkuwe waangalifu. Mwambie mara moja. Mweke bunduki kwa mgongo. Mkuje tufanye kazi na wananchi. Kwa sababu mwendanganywa muko na family. Hamuna pesa, hamuna kitu chote. Lakini huo mjamaa iko na pesa mingi, wako na mayumba, wako na mjini. Lakini kupatia pesa zenyu ni problem. Lakini wanawafanyisha kazi kuua watu na kuiba gold kutoka Kongo. Lakini wacha nikuulize, hizo zote pesa zinaenda anga wapi? Muko kwa barracks mnalala njaa. Hamuna chakula, hamuna maji. Lakini munalala tu. Museveni na waizi wake wasiwadanganye. Mufanye kazi na wananchi. Hii nchi yetu. Wote au ni Wanyarwanda, wanawadanganya tu. Walitoka Rwanda kuja Uganda kupeleka nchi yetu. Kila kitu kinauzwa. Sasa ni saa ya kufanya kazi na wananchi. Hamdanganye. Mjaulize mwenyewe kwa nini tuko na UPDF, tuko na SFC, tuko na CMI, tuko na SFC. Kwa constitution ya Uganda tunajua vizuri tuko na jeshi moja inaitwa UPDF, lakini hamna bunduki. Wacha ni waulize. Jeshi gani inaenda kwa wananchi inafanya operation za kuiba watu? Jeshi gani hizo? Ni SFC, kwa sababu wako na bunduki. Wasiwadanganye, huyo mjamaa ana pesa. So, my brothers and sisters, those who are still serving in UPDF, let nobody lie to you that Museveni has money to pay you. No, they don't have money. Right now they are in the meeting discussing how they are going to lie to you, that they are going to increase your salary from 600 Ugandan shillings to 1 million. No, they don't have money. They have stolen each and everything in Bank of Uganda. The Central Reserve is empty, including the commercial banks. They have no money. Right now, they have sent you to Congo to fight because they want to occupy Congo, but they are getting gold from Congo and they sell those gold. You are in the barracks right now, sleeping. You haven't yet ate. You have kids. You have wives. You have each and everything to feel free, but you lack money. Others, you spend like 3 years without getting salary. Others, you spend 8 months without getting salary, but you are there sleeping. These people, they have mansions across the world. They have mansions in Uganda. For you are sleeping in tent. You are sleeping in tent. You have just one pair of uniform, one pair of shoe. How are you going to manage life? We are in economic crisis right now. The kilo of posho is at 4,500. How do you go to manage your family? You've been serving in UPDF almost for 15 years. You don't even have a 2 single room house in Uganda. These people, they came to destroy our country. But you are there in Balak City. Right now, there are ongoing robberies across Mukono, Kampala. Do you know those people are stealing from Ugandans? Those are the serving SFC, because some part of there are some group of SFC who are not well off because they are not paid. So now they are getting their guns from the barracks. They go and steal from Ugandans. These days, there are own abrupt red blocks which are taking place across Kampala and Wakiso. People are being stolen at night. Laptops, phones, cars, and each and everything, even money, they have been stolen from Ugandans because you guys don't get paid well. Right now, they are in a meeting trying to deceive that they're going to increase your money. They are lying to you. Museveni has no money. If teachers are still striking, they are not paid. Doctors, the same. Even police officers are not paid. What about the serving UPD officers? They are just lying to you. Nothing is going to come of that meeting. They don't have money. It's better you wake up and add yourself and add your efforts on the suffering Ugandans, and we get rid of this rotten regime. Because these people, they came from Rwanda, they have go back to their country, Rwanda. You understand? All right, cutting ends and mass. All right, kati mwenna abadde bawangalira Mukono, Kampala, Wakiso nga mumanyi drone eziwamba abantu. Headquarters za drone zino zibeera Katabi mu kitundu ky'Entebbe, wali headquarters za drone zino. Drone zino zoperatingibwa ogenda okukima abantu bonna abawakanya Yosete babulota abasalamu wa Karekezi. Drone zino zirimba private operatives nga bo baba contracting agenda kuwamba abantu bo location bagenda bawamba omuntu. Wetwogerera essaawa zino waliwo omukulu omu abadde nga head of all drone operator nga chief kidnapper, omwami ono amanya ge bamuyita Medi. Abatamanyi Medi kamubalage, mujjukira omusajja eyakwata musajja mukulu n'amusitula mu bbanga n'omukono gumu, oyo gwe bayita Medi. Kamubalage wano, oyo gwe bayita Medi, yoyo Medi, yoyo Medi mumujjukira bulungi nnyo. Yoyo Medi ngenda ba information emukwatako muleke mutegeere ensinga bwetambula. Yoyo Medi bw'ate bw'afaanana. Bwetwogerera essaawa zino Medi zembuyaga ezikunta. Ono kigambibwa awambye bannayuganda ddala abaana abaganda abasukka mu 3,000 ng'abatulugunya mu safe house ez'enjawulo, ng'abatta baziikibwa n'ebitundu bitategedde. Medi ono essaawa zino mbuyaga ezikunta bakambe bamwefuulidde ne bamutta. Kambalage ekifaananyi yakwatira omusajja omukulu n'amuteeka mu bbanga nga talina gwe yeebuzizaako. Yakwata omusiraamu n'amukwata jeke n'omukono gumu n'amuteeka mu bbanga. Kati oyo yamusitula gwe bayita Medi zembuyaga ezikunta olwaleero. Mumula bulungi nnyo, muzuuminge. Kanzuuminge musiraamu ono ng'amukutte jeke ali mu bbanga. Eyamukwata ye Medi oyo kanyama gwe mulaba gwe mbalaze wali. Medi zembuyaga ezikunta essaawa zino olw'okujeemera ebiragiro bye bakama be bye ŋŋenda okubategeeza essaawa zino. Ndowooza mutegedde bulungi nnyo. Mujjukira bulungi omwami oyo yono Medi. Mula bulungi nnyo. Ono yabadde chief operator wa drone zonna mu Kampala, Ntebe, Wakiso, Mukono. Yoyo chief kidnapper abadde akolera SFC ne CMY okuwamba abantu zembuyaga ezikunta. Kiki ekyamusizza? Ani yawadde order? Ono yabadde mukama we eyatoye, ono yabadde mukama we. Lindako. Wait a minute. Mbalagwa ni kifaananyi kituufu. Oyo yabadde mukama we era yabadde mu mission yamuggyeewo. Yoyo yabadde mukama we yeyatoye mission eyamuggyeewo. Bamuyita Ransozi Grace. Oyo mwami akola mu SFC bamuyita Ransozi Grace, yatoye order eyaggyeewo Medi. Kiki ekyagisizaawo Medi? Woba otuula okkakkane. Oyo ye Rwanshozi Grace, musajja Munyarwanda, yako ye chief operator wa drone zonna mu Wakiso, Ntebe, Kampala. Era nga kigambibwa ayina omusaayi oguwera abaana 5000 ze bawambye era ne battibwa, abalala tetumanyi gye bali. Yoyo Rwanshozi Grace, musajja Munyarwanda operatingira mu bitundu by'Entebe, era nga ye yatoye order Medi attibwe. Olugero lwabadde lutya? Yoyo ndowooza weeraba nawe, oyinza okuba kwoli mayinza babayi mubeerako nnyo kuno ne mukama wo kakola yose. Yoyo ayinza okuba teyategedde nti basse omu ku badde bamukolera emirimu. Yoyo kamubongere wano, Rwansozi yoyo oli omweru ono. Oyo ali mu jacket, ali mu check ya sort of cream. Yoyo ye yawadde order batte omwami oli gwe bayita Medi. Medi kamubaddira batamutegedde. Medi yono yasitula musiramu bbanga ng'alinga ng'asitula akaki, ng'alinga asitula, alinga asitula akantu akataliimu. Yoyo omusajja Medi yabadde chief kidnapper mu drone zonna ezisangibwa mu Kampala, Wakiso, Mukono. Yoyo naye nga kati zembuyaga ezikunta. Yoyo Medi kamubaddemu ono nga sinabwa information esemba emukwatako. Ngende mu maaso. Yoyo Medi kati zembuyaga ezikunta. Kiki ekyasse Medi? Yafudde atya? Wetulaga. Alright, tugenze mu maaso. Mwenna abaana b'enkyukakyuka n'abaagala enkyukakyuka, mwenna abadde bafiirwa bwabwe nga temumanyi gye baalaga, ekifaananyi kyembalaze wali waggulu, omukulu Medi ne mukama we Renshoz Grace, omusajja Omunyarwanda, ye chief coordinator coordinatinga drone zonna mu Kampala, Wakiso, Ntebe. Omwami ono mukulu Medi yabadde nga adealinga n'abantu abalala abakola on behalf of the state okuba nti bagenda okukidnappinga abaana babandi ne babatta. Era wetwogerera omwami ono naye ze embuyaga ezizikunta. Yabadde adealinga mu kukola operations across Buganda, naddala Wakiso, Ntebe, Kampala, era nga ye head of kidnappers mu bitundu by'Entebe, Wakiso, Kampala, wa Kampala, Mukono. Ng'era omwami ono offices bazibadde Katabi ku lw'Entebe, opposite Wax e Katabi. Mwena bamanyi e Katabi, omwami ono wabadde operatingira. Era kati zembuyaga ezikunta. Kigambibwa Medi ono mukwata mukubadde mu kuwamba abaana talina amukwatira nsawo, era nga kigambibwa mukono gye ye ng'omuntu Medi alinamu Bannayuganda abawera 3000 bakidnappinze across Buganda, era basinga obungi bafu, abalala bali mu safe houses bali mu kuttibwa. Essaawa zino omwami ono wetwogerera mufu. Kiki ekyamusizza? Nsonga ki? Omwami ono bw'abadde akola emirimu gino abadde tamanyi nti obudde bunaatuuka ne bamwefuulira. Mukama we Ranshozi Grace, omukozi wa SFC, era nga ye aoperatingira mu bitundu eby'Entebe, Wakiso, Kampala, omwami ono yabadde amuwa emirimu, era nga ye okuba essimu okubira Muhoozi omutegeeza nti operations ziwedde, abadde talina amukwatira nsawo. Wiiki eno yennyini gye tukuba mabega, omukulu ono bamukubira essimu ne bamugamba, "Jangu Medi." Bamugamba, "Tulina operation gye twagala okukuwa, ogende ogikole." Mission ki yamuweebwa? Robert Kyagulanyi Ssentamu ne mukyala Barbie Itungo. Njala mbere ku video eno oba mukasale mukamuweereze. Omugenzi Mando Zebula yali aweereddwa mission ey'okujja Robert Kyagulanyi Ssentamu mu budde. Mando n'agamba, "No, I can't do that big mistake okujja omuganda wange." Mando n'agaana. Ebyaddako mwabimanya. Era yose erina confirminga nti basajja bakoze omulimu ogw'okutta Mando. Ekyo ne yeekuba goolo n'anyooka. The same happens to Medi. Medi wiiki ewedde yayitibwa mukama we on Ranshozi Grace n'amugamba, "Mission gye tugenda okuwa olwaleero yakugenda kunoonya Robert Kyagulanyi Ssentamu oba mukazi we Barbie Itungo, omukidnapping, mukube afe. Fe tujja kukola investigation, tukwate, tukuteeke eruzira oba tukutwale mu kooti bakuteeke eruzira, naye nga buli mwezi ofuna ssente zo. Wanayita ebbanga lya mwezi gumu, wanayita ebbanga lya mwaka gumu oba 2, tukute ofulume ogende oli obulamu nga bwe twakola omukyala Draru, essaawa zino ali mu kulya obutaala oluvannyuma lw'okutta omugenzi Kaziine." Omukulu nawamala omuwa mission eno ey'okutta oba okuwamba Barbie Itungo Kyagulanyi, bweppo ne bbaawo okumutta Bobi Wine. Omukulu ono bwe yadde waka mu kayumba ke n'atandika okutunula ku bisenge, alabyetola bitambula, n'agamba, "Ndowooza bukyanga nkwata bantu, naye enerabika tebampadde kukwata shaaka." Kyava afuluma mu nju n'agenda n'ategeezaako bamu ku mikwano gye, tebanabimanyi nti, "Ah, nfunye ekizibu. Ebintu tubadde tugikola, naye kati waliwo ekizibu. Mukulu Grace Rwanshozi ampadde omulimu gw'okugenda Either kidnappinga Kyagulanyi mutta oba okukwata Barbie Itungo mu kidnapping mutte. Then ABCD nga bwe kigenda genda maaso. Naye nabaganagako mukono nti kino sijja kisobolera kinnemya. Omukulu ono adda mu maka ge n'atuula. Bw'adda mu maka ge n'atuula nga butuufu kyabadde akoleramu takimanyi nti gwe bw'ofuuka mbega waliwo ate embega gwe bakuteekako. Bw'ofuuka mbega waliwo mbega gwe bakuteekako, n'embega abeera n'embega, n'embega abeera n'embega. Mukulu Medi teyategeera nti gwe yanyumizaako mukama we, ate yasituka n'agenda n'ategeeza mukulu Grace Rwanshozi nti Medi operation tagenda gikola era gitutegeezezzaako. Ne wayita ennaku ntonotono, mukulu ono Rwanshozi Grace n'akubira mukulu Medi essimu n'amugamba jangu ku office tukwetaaga. Mukulu Medi n'ateekamu engoye n'agenda okusinkana Rwanshama. Teyamanya nti lwe lunaku olusembayo. Mukulu ono bwe yagenze okutuuka wa mukama we, ndowooza bamuteramu kacaayi awo n'obunyamanya, bangomanya abanyarwanda baliisa obunyamanya mubeeramu obutungulu n'ennyaanya ku misito. Mukulu ono yavuddeyo n'akatwa supa. Olwavuddeyo okumala okusinkana mukama we, Medi olwakomye ewaka ng'atandika kukaaba, olubuto lukuba obugoma, olubuto lukuba embuutu. Awo n'akubirako kyaliwe n'amugamba waayi ndi bubi. Ekyavuddemu Medi mukama mukwano gwe n'amukima n'amutwala ku ki, n'amutwala ku mu ddwaliro yabadde okumpi awo. Bwe batuuse ku ddwaliro eriyo okumpi, omusawo eyabaddewo n'abagamba nti omulwadde ono tugenda musobola, mutwale mu Ntebe Main Hospital, naye mwanguweko kubanga omukulu ono ekimuluma si kirwadde kyama, si kirwadde kija bulijjo, yaweereddwa obutwa. Kinajjukirwa nti Medi ono abadde alina gym esituza abantu obuzito n'okubakozesa omubiri, era ng'amanyikiddwa nnyo mu bitundu by'Entebe, naye ng'omulimu gw'okuwamba abantu abasinga muzobwadde temukitegeera nti yawamba abantu, era nga ye chief operator. Abadde alina gym era ng'atendeka ba body builders mu bitundu by'Entebe, era ng'omulimu guno agukoledde ebbanga ddene nnyo. Omukulu ono bwe yamaze okuteekebwa ku booda, mukwano gwe n'amukima amutwala, batuusiza mu ddwaliro, omusawo n'abagamba nti obulwadde obuli mu mwami osijja busobola, mutwale mu Ntebe Main Hospital. Era olwatuuse mu Ntebe Main Hospital, omwami ono teyabandayo bbanga ttono nnyo, ebibye ne bavuunika. Era bwe twogerera mu nnaku 3 emabega, Medi ono yaziikiddwa n'afa, era omulimu gwe nga bwe ndabaga nti ekiri atabala kye kiri n'asigadde ewaka. Era Medi naye tugamba nti wa inna lillahi wa inna lillahi wajiwuuna, naye ogenza osangayo abo ku bo abamu be watwala mu kubatta n'emwatulugunya basiba maka gaabwe n'emwaziika ewateetekeddwa kubanga baziikibwa mu bifo. Omwami ono yafudde era yaziikiddwa gye buvudde Katonda ku ntono nnyo, era we twogerera y'omu ku badde basinga okuwamba abantu mu Kampala, Wakiso, Ntebe, yafudde. Kino nno kituuzaawa nti nga bwe nagamba wiiki ewedde nti buli mukozi yenna wa ISO, CMI ne ESO, ng'oli munnansi Munnayuganda nakabala ng'obanja omusaala oba nga waliwo mission gye bakwala nekulema, tero binyike mu nsuwa kubanga ekiri atabala kikiri nasigadde waka nawe bagenda kutta. Siwa information nga tejjirako reference. Nabagamba wiiki eno yine bagamba nti buli omanyi nti okolera ISO, CMI ne ESO ng'obadde obanja omusaala nga togulina, batandise obeekengera nti mujja kuyitirira ebigambo. Kati mukulu Medi ono y'omu ku bo asoose okubeera operative, akoze ki, afudde. Ono yobadde yabadde asinga okukola ki, okuwamba abaana, naye yafudde. Mbabulidde omuzannyo gwali gumuwereddwa okukola ki, okuba nti akola. Kati omukulu ono Lwanshama Lwanshozi, kanziremu mbalage, kanziremu mbalage wano, era buli muntu yenna asobola omulaba gy'oba omulabye tegeeza nti tegeera nti omusajja wa SFC abali mu kusupportinga abaana b'abandi abagenda okuttibwa. Mutegere bulungi nnyo yoyo, njala abantu mubategere bulungi nnyo. Yoyo aliko alo ono atera nnyo okutambula emmotoka za gavumenti, olumu avuga ne pikipiki, era atera nnyo okwetoola mu bitundu by'Entebe, Katabi, Nsamizi, Mukono, Kampala, Wakiso, ng'ali mu kusupportinga n'okufuna amawulire n'abo balina okuba nti bakwatibwa ne batwalibwa okutulugunyizibwa. Kino takola nti akikola ku lwa gavumenti, no, basupportinga n'abantu abalina obusente nabo bakidnapping ne batwala okubatta, okuba nti bakola omulimu guno. Omusajja Munyarwanda bamuyita Rwanshozi Grace, yoyo akola ki, akola ebintu ebyo. So nno mwebeere bagendereza nnyo mu nsonga zino, olw'ensonga nti omwami oyo ebintu byakola. Mubitegedde bulungi nnyo. Tetwetaaga nnyo kuba nti mumala obudde nga temutegedde bantu. Amutegedde bulungi. So oyo mutegedde bulungi nnyo abadde akidnapping abantu. Mutegedde bulungi nnyo kamubaddizewo badde tebamumanyi era emirimu gitegere gy'abadde akola nti yagenze. Yoyo yasitula muzeeyi n'amuteeka mu bbanga. Yoyo naye eyiye baavunise oluvannyuma lw'okuba nti yagaanye okukola mission ey'okuggyawo oba ey'okukwata Babi n'okumutulugunya. Yoyo mukulu era naye ye baagivunise. Kyenvudde mbaga nti buli akolera Museveni kimanye nti essaawa etuuka n'akuvaamu ye kennyini n'akwettira olw'ebikolobero. So mukitegedde bulungi. Yoyo nno wano waggulu kuba akanyama kabadde akayina naye nga si mutemulwadde. Yoyo mutegedde bulungi, yafudde, bamuggyeyo, bamuwadde butwa. Mukama we kennyini ne kagroup kakolera ke kamuwadde obutwa era n'afa n'avaawo. So nno ku ssaawa 3:09 saagala balwisa okuggyako bategeeza nti buli omu waali weebereremu. Naddala abantu abali mu diaspora mwegendereze nnyo entambula gye mutambulamu, endya gye mulyamu, ekyokugema banna kibagamba buli muntu waddembe okugenda omugemesa oba obutamugemesa. Abakola bizinesi mu Kampala nabagamba muve mu akedi mukyagaanye, it's up to you. Abaganda abalina ssente nabagamba mwegendereze, muganye okutegeera, sirina budde bwammwe, ekyo nakibagamba. Ssaabasajja Kabaka tudimandinga addizibwe bwe lwagenda ajjanjabibwe. Sinakindi yeetaaga media coverage, mayite okuswaza, twagala media coverage, Kabaka asinkane abantu be. Ne bw'onoomuleeta ku Sande nga bw'otegese nti misinde gya birthday, tukimanyi bulungi nnyo gwe n'ebintu bye byotegeka, kubanga muma information, wamuma media okumulaba. So nno ffe tetufaayo, ffe tuwaayo information ne tubeerawo wano, ajagala n'ogitwala, atajagala n'ogireka, ebiddako nze biba tebinkwatako kubanga ogwange mba ngukoze. Mayiga nga nabo gisimufungize gya abasirikale ba UPDF ku Kabaka waffe. Mu buwangwa neno Kabaka takunywa magye. Mayiga nga nabo gisimufungize gya abajasi ba UPDF ku Ssaabasajja Kabaka. Ate twetaaga okuddamu okulaba ku mpologoma yaffe ng'eyina esobola okwogera ng'eyogera n'abantu baayo. Akamanyiiro akasumagiza eyalira Ssaabasajja Kabaka takwatibwako era tasembererwa okuggyako nga yasiimye. Ssaabasajja Kabaka tasembererwa, takwatibwako mukopi yenna. Oli alina kigiravuzi oba kyekirimu n'obutwa nga bamusize busizi butwa, kyetwagala okumanya akamanyiro nga kasusse. Mwagembe yadda mwambaza mwambaza masiki. Mukama Museveni wala mwambaza masiki bumutereze kooti era n'amukwata n'amusiga n'amukwata ku nkono. Omukopi akwata ku Kabaka, omukopi akwata kyatuuka ku protocol ya Kabaka. Kale nga ndabo gisimu tetukyalina kuddamu kula UPDF ku Ssaabasajja Kabaka. Era bw'onoogiremezaawo tutegeera mission etuufu eriwo. Mwagala kutta Ssaabasajja Kabaka mu nkukutu nga temwagala Baganda bategeere. Mayiga ne bw'onoosasula media, ebikolwa by'abantu abakulu tuyinza obikola emisana mu kisenge nga teri amanyi, naye emisana bivaayo omukyala rizati ne zijja omukyala ng'ali lubuto. Mayiga tokulinze. Ne bw'oneebuzabuza ng'afukaana aba nkugambye embeera eri ku Ssaabasajja Kabaka. Ensi egiraba ekutegeera. Ne bw'onoosasula ssente mu media weerungiye, results tujja zitegeera. Ng'abakulu babeera mu bisenge nga bali mukwano gwe bulungi nnyo, naye ekivaamu lwe lubuto waliwo activity awo, activity yagenda mu maaso zezo results. Tukulinze. Ffe bwe tuli wano ne bw'onoosasula media ekuwaane ekole counter attack ng'okola omala biseera. Twetaaga mpologoma ng'ezze okujjanjabwa. Amagye ga UPDF tetugagala ku Kabaka, twagala abambowa bano bakomewo. Nga nennabo tetukyayagala kuddamu kula musirikale yenna ng'ali ku Ssaabasajja Kabaka, tetukyayagala. Twagala bano, bano be twagala. Tetukyayagala mujaasi yenna kubanga mu buwangwa mujaasi Kabaka tasemberera mujaasi ayiwa omusaayi, ate Kabaka takulemberwa. So nno Mayiga mwagala ennamba ye, naye ekisinga okusesa ki kino kankibabuulire. Okumanya omusajja muyaayi, omusajja mubbi. Bwe twatandika okugaba ennamba z'abaminisita n'ez'abakola mu State House, Mayiga essimu ze zonna ezimanyiddwa yaziggyako. Mulyose ne munzijukiza. Yaggyako essimu ze zonna ezimanyikiddwa n'addamu n'afuna essimu endala. Essimu ezimanyikiddwa tezimanyi, n'essimu kati zaaliko teri agimanyi. Okuggyako abalina essimu ze, kuliko abalina essimu ze be bantu bafiira nabo emmengo. Ate naye kati bw'amala omukubira essimu nga diri oyodde ng'essimu agiggyako. Essimu ze zonna yaziggyako ezimanyiddwa, n'afuna essimu ezitamanyikiddwa. Yenna ayagala Mayiga no more information. Okuba ku ssimu eya reception wali ku ofiisi ye n'oleka programu, deira n'addamu nti akkiriza okusinkana oba nedda. N'essimu ezimanyikiddwa gwoba ozina zonna z'omanyi ng'olira oyo oba olira omukwano gwa Mayiga, ddamu okuba ku ssimu ze ezimanyiddwa bona ozifuna. Kaziggyako zonna. Yensonga lwaki kava ne kagamba mbu mwe lwaki musindikira baminisita message, lwaki muwabira baminisita, kubanga yakitegera ekiddako. Mujjukira message eyo gye yasindika. Mbona kuba mumanye essimu z'abaminisita bange simene mbasindikira message mubawabira. Yamanya ekyali kiddako, ndoza mukitegedde bulungi. Yamanya ekidda, mujjukira akantu ako kwe yayogera, yakimanya ki ekiddako. Nina essimu gye nnina sobola giba kubanga mukyala ali innocent. Ya sisobola kukola nsobi, tali mu bintu bino. Nafunye essimu endala naye nga ya mukyala wa maka, mukyala Mangali, tasobola kugibawa olw'ensonga bambi she's innocent, she doesn't know anything, talina kyamanyi, yasobola gikola nsobi. Nanoonyeza essimu ze zonna, essimu ze zonna yaziggyako, omufere yaziggyako. Yafuna essimu ndala mpya kwakolera ddiru ze, era bw'amala okukuba essimu ng'amaze okuggyako ddiru ze ng'essimu agiggyako pu, ng'essimu agiggyako. Gwali awo ng'omanyi nti essimu zo zimanyi zituwe. Nze zonna ze babadde bagenda okupa zonna ze yaziggyako zonna. Gye bampadde ng'eri perfect, nabaga sigenda giba kuba ya mukyala tata kyamanyi bambi. Njagala tubeere berufu nnyo. Omukyala waka mukyala Mangali tana kyamanyi, tumugye mu bizinensi zino bambi. Era sobola bba ssimu eyo mukyala omulemire bakola emirimu gye, kyosobola kikola, ekisobola kikola, kubanga omukyala ebintu bino tabiriimu. Ono yakola ebintu bino. Njala tukwatagana omusajja atukolako effujjo, so omukyala tabiriimu. So ena basigenda gibawa, naye ezimanyiddwa zonna yaziggyako zonna. Essimu zaalina kati teri azimanyi, batono nnyo abazirina. Era wakumitinga muntu agamba wa reception n'amuwa ennamba y'omuntu n'amukubira n'amusinkana. So singa erulimu bwakuba amasimu no yagajja kuba yamanya. Sisobola bwa ya mukyala bambi ekyo no. Wadde sitya ate wadde sitya nekyo sijja kikola. Mukyala kamuwa ekitiibwa ko bintu tabiriimu. Tabiriimu. Ne nja gifuna entuufu eriko, zino empya eziriko nja zifuna, kuba alina essimu ezisukka mu ssatu. Alina essimu ezisukka mu ssatu empya, enkadde zonna zaavaako, zonna yamanya tugenda mufuna n'aziggyako, tosobola zifuna. Bambi munansonyiwa, mbagambye n'obuwombeefu, sobola bwa nnamba ya mukyala oyo. She's innocent, talina kyamanyi bikolwa Mayiga byakola. Ekyo sobola kikola. Ekyo munansonyiwa. Mu butuufu mazima geetaagisa, omukyala talina kyamanyi. Nganyi namba njirina nesobola gibawa, sisobola. Mwagala tegeera nti njirina muyinza oga nti ono yeemulisa simu njirina wano, kangibalage bulazi wano gye bamuliseeko nga teri open, musooke mutegeere nti enamba njirina. Mulimu gwe mwantuma yiiyo, kangibalage wano yiiyo, mugiraba eriko linnya ki eyo, njirina nisobola gibawa. Sisobola. She's innocent, she knows nothing. Ogwo omusango sisobola gukola bambi. Mukyala tumugye mu bintu bino, ffe twagala oli omuyaaye. Nammwe musigale nga munoonya, mukole search nga nange bwe nnoonya, n'eziri zonna ezimanyikiddwa kaaziggyako teziriiko. Yenna ayagala information okuba ku simu ku reception wakolera appointment, buli kimu kyonna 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 kyonna. Ezize empya kati gwayagala okukola naye deal oba okukola naye ekikolobero, gwakubira essimu, ate deal oligwa nga essimu azijja ku yafuuka kati naye buyaaye. Nalongo, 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 nalongo naye yamushiftinga, yamugjayo n'abalongo n'abajjayo n'abafunira amakambali, abagulira amaka n'amugjayo. Yali alowooza kitegeera lwakuba nali namwesonyiwa. Nalongo naye yamugjayo, yamugjayo. Manyi alina ebizibu bingi nnyo, mulowooza balina ebizibu bingi nnyo. So Salonga Mulengejja wasanya kaloli Mr. Ala gye weetegereze nnyo ensonga zetugamba. Eyo system gye mwateekawo y'okuteeka media ne mugiteeka very far from the king, tugikooye. Twagala kufuna kamera ng'eri loud and clear, ng'esonze mu kabaka maaso ku maaso, nga ne baba bayogera omumwa tumanya kigambo kikyayogedde, nga n'amaaso tugolaba, eye to eye contact, nga tulimu tukiraba. Ebyokuteeka kamera muziteeka mu distance almost ya meters 50 okuva ku kabaka, no, ekyo kifu. Mukitegedde bulungi? So enamba nkyaginoonya, naye nadde nfunye, naye mbambi mukyala tabiri, sijja kikola ekyo, sijja kikola. Enamba yani tetulina budde bwaba naawe. So bannaye, Mukama bankumira takumira mpeera. Tusisinkane ku Sande mu Bulwange Emmengo ku bimuli. Nja kola kyengenda okukola ku Sande bwe naba nfunye time. Nja kubabuulira kyengenda okukola ku Sande within these days. Nja kubabuulira ki kyengenda okukola ku Sande, ya ndabe kyengenda okukola ku Sande. Mukitegedde bulungi? Kale bane, Mukama bakumira takumira mpeera. Tusisinkane ku lunaku olwa lwonna. Mweraba.